Abantu okufuna obuweereza nga bakozesa tekinologiya naddala okuva mu gavumenti n'okugula ebintu mu mawanga ag'ebweru nakyo gavumenti yakitunuulira ng'esala emiwendo gya internet era n'amasimu agakozesa internet nag'ebbeeyi yaago yakukendeezebwa. Ate ffe nga gavumenti ogwaffe kulaba nti buli omu afunye obuweereza so that's why twasazeemu nti kakati tuve kudola sangu, tutuke kudola asatu mweta. So that, abantu wakozesa internet, wayongeri, wagere banji. Ate chilara, tulimu kuraba, ndi amasimu, umwendo kwa masimu, nago vuka. Minister Kabyanga bw'abuuziddwa engeri gye bagenda okwengangamu abakozesa internet atubuulidde nga nakyo bwe bakisalira dda amagezi. Stations za internet kati tuzizimbye ate tukozeseza wakalimagezi obwa waggulu kati buli kimu okikola ebintu bino bya wakalimagezi bikyuka buli lunaku kati bwe bikyuka naffe tugenda nga twabukuledinga. Wabula minister agamba nti gye bujja gavumenti egenda kulekera bizinensi y'okutuusa ku bantu internet kampuni ez'obwannannyini basigale nga balondoola ngeri gye bakolamu. Tujja kuva mu bizinensi eya internet tugiweereze kampuni enavugana nabo naye tusigale nga tuli baki baregulator. Abakola mu bitongole bya gavumenti internet gye yasaliddwa omuwendo mwesinga okukozesebwa nabo balabuddwa okugikozesa mu bisaanidde so se bibasanyusa ng'abantu. So twetaaga abantu bwe baba bakozesa internet sisiale bagikozese n'obwegendereza tibavuma ate bagikozese nga bagikozesa ku bintu bizimba sikugira nti kati tuwawade, nebo offices kati tuwawade internet kubeye samu organizations. Na yoja kusanga abantu nga bali muza office. Gati majikoze sa kukole bilimu ya government. Gabali kubiyawe. Gabali kusaitse zitaga sa. Enteka teke eno n'abantu abatakozesa masimu nabo bakujiganyirwa nga kwotadde n'abo abakozesa internet nga bafuna obuweereza mu malwaliro mu masomero okufuna pasipoota wamu n'ebifo ebirala. So that buli omu abeere ng'asobola kukozesa mikutu ekozesa internet kubanga kati ng'eggwanga tulimu kye tuyita e-government. Enkozesa yonna ya gavumenti twagala ebeere ya internet buli kimu okifune online nga togenze wala oba oyagala pasipooti online. Uziddwa engeri gye bagenda okwengangamu abakozesa internet mu bukyamu naddala ng'ebbeeyi yaayo esaliddwa minisita agamba nti anaagezaako gikozesa mu bukyamu abeere mwetegefu okugasimbagana ne bannamateeka. Tujja kukwata tuteke mu mbuga z'amateeka. Paul Mugaba, Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukulum.